emuchala wange njagala okkiriza kye nkugamba, nkwegayiridde mukwano Victoria, njagala nsala amagezi mbafulumye ennyumba eno, muyite wansi ku mugga guli, ngenda kunoonya eryato erigenda okubatwala wansi w'omuggaawo, mugende mu ggwanga lyonna erigenda okubeera okumpi. Lwaki sikusindiikiriza ku lw'abaana bange? Olw'okuba nti Omukama Katonda yakumpanga oli mukazi mulungi omubagalavu omulungi ennyo. Bw'otuuka mu ggwanga lyonna kasita Katonda ayamba, ne mutafiira ku mazzi ne mugenda mu lyato eryo, ensi yonna we mutuukira nkwegayidde omusajja yenna ggambako mu mbeera ey'omukwano, njagala okkirize. Bw'omala kukkiriza bw'oti mugambe mpasa, omusajja yenna akugambako bw'ati nti oli mukazi mulungi mugambe mpasa, bw'amala okkuwasa njagala okkirize bye nkugamba. Omusajja bw'akuwasanga mutambudde mugenze, kyusa amannya n'amannya g'abaana bange erinnya lya Pablo gonna gabaggyeeko, kubanga njagala mubeere balamu. Mukyala wange, nkusuubiza ebigambo bino byonna, bwenfuna chance egenda okutoloka okuva wano bw'eti, bwenfuna chance etoloka okuva mu nnyumba eno mugenda okundeka, ngenda kwata eryato mukazi wa ngenda kubasanga. Obufumbo bwono bwogenze mbunaakoma ku olwo, n'ebino byenna mbikola kulabika nti musigala mukyali balamu. Omukazi Victoria agamba nti natunuulira musajja wange Pablo mu maaso, naye nga kyaŋŋamba kyakutaakiriza baana bange oba abaana baffe. Pablo mutunuulira bwe nti mu maaso ko kyaŋŋamba ŋŋenda ofuna obufumbo obulala, ŋampulira bannange kigambo kiwanvu era nga kizito kamala. Saddamu kwogera na Pablo kigambo kyonna ne nkyuka ne ntambula ne ŋŋenda. Saanyega Pablo kigambo kirala kyonna. Pablo waliwo pulaani eya Pablo okulabika nti ateekebwa mu kkomera, naye n'enzikirira ne ntambula ne ŋŋenda wansi w'amadaala, ŋŋenda ku baana bange. Olwo nno ng'amaziga mayitirivu ganvaamu era nga nkaaba, naye nkulayirira bwe nagenda wansi ku madaala okusanga abaana nasanga bazannya era nga bali mu kusoma bitabo byabwe. Saddamu kwogera na Pablo kigambo kyonna, era ku lunaku olwo Pablo teyaddamu kumbuuza kye nagambye kiri kitya. Yabiviirako ddala tusigala mu nnyumba, twogera ku mukyala ow'omugenzi Pablo Escobar awandiika akatabo ak'obulamu bwe oba obufumbo bwe n'omusajja era manyiddwa nga Pablo Escobar bwe yazaalamu abaana babiri bokka bwe bati. Mukyala Pablo Escobar ekitabo kye yawandiika we tugenze atulirizaawo tokomyewo nga omwami amanyiddwa nga Pablo Escobar ng'embeera eyongedde okubeera nga bannaffe eyonooneka. Embeera ya Pablo Escobar ng'eyongedde okubeera nga bannaffe eyonooneka mu buli ngeri yonna. Pablo Escobar ategeeza mukyala we nti, mukyala mbadde nteesa era mbadde njagala oba mbadde nsaba, olabike nga okwate kkubo ogende mu ggwanga eddala gy'onoofuna omusajja gy'onoofumbirwa, abaana bange obakyusa amannya nawe okyusa amannya, singa nnaasoboka ebizibu bino byonna mu bwangu ddala nja kubanoonya era nja kubafuna. Kigambiddwa nti mukyala Pablo Escobar ategeeza nti ebigambo bya Pablo Escobar bino byamugamba tebyamusanyusa mu buli ngeri yonna, era nga mu kaseera k'okumanya embeera yali ekaaye, Pablo ebigambo bye yaŋŋamba teyaddamu kubiŋŋamba ebbanga lyonna. Wabula nga Pablo amaaso ge gonna gongera okwoleka nti ennaku oba ennyiike eyongedde okubeera ng'emwezi nga ku maaso, era nga n'omuntu wa bulijjo ategeera nti Pablo waliwo ebitaali tebigenda bulungi. Abatuliriza Victoria, mukyala Pablo Escobar ayongera okuwandiika n'ategeeza nti Pablo yategeera nti naliŋŋaanye okulabika nti musegulira okutambula okugenda era nga simunyega kigambo kyonna ku ebyo bye yaŋŋamba. Pablo ayongera okulabika nti atumya ssente okwongera security. Pablo eno nanyo sente zaali nyingi mukulabika nti atukuuma oba kuuma famire ye, nze abaana ne Pablo mwenyini yenona sente nyingi okulabika nti ateekamu obukuumi okulabika nga batukuuma ebbanga lyonna. Atuliriza nga tugenda maaso n'ekitabo kino, tugambe tuli live tuli buterevu ku kibanja ekimanyiddwa nga ekya YouTube. Genda bugenzi kuyoteeka mu magazine live, oyongereko erinnya kalo subscribing, teekayo obubaka bwo tugenda kubeera nga tubusoma mu biseera bijja masaawo. Atuliriza ku 94.1 FM, mukyala Pablo Escobar ayongera okubeera ng'ayogera bw'ategeeza nti twalina abalabe baali bangi, abaali batwagala baali bangi, Pablo be yasoba be yakola ebyambyone, be baategeera nti Pablo ali mu kaseera ka gavumenti ey'eggwanga erya Colombia okumuwenja buli wantu wonna, abalabe nabo baayagala okukozesa omukisa ogwo okulabika nti Pablo bamujja mu bulamu obw'ensi eno. Abatuliriza omwami wange omukyala Pablo Escobar ayongera okuwandiika ayongera okubeera nga bannaffe awandiika, bwategeeza nti omwami wange mwami Pablo Escobar yali musajja eyalina amayumba agaali amangi mu kitundu ekye Medellin munda mu ggwanga erya Colombia, n'obutawuni bwonna obwali buliraanyeewo nga mulimu amayumba agaali ag'ebbeeyi, apartments ez'ebbeeyi zonna zaali za Pablo Escobar. Kali nga kaseera kazibu nnyo ogamba nti ŋŋenze ku nnyumba eno kutta Pablo Escobar, nga kizibu nnyo okutegeera we twali.
abatuliza era tubatulia tutude Pablo Escobar nabaka abasajja abakugu mu teknolojia byagena maso nokubiranga obolya watumia nabategeza anti njagala mu nzimbire jebaita flawless system egenda kubiranga etambuza email na mabaluwa gange gona agana mpebwa ulokuba anti Pablo Senti ya zirina flawless system ya email abasajja bagizimba bulungi irangeno emailo kunyumba zona eza Pablo Escobar ezali mu Medellini nebitunde byale bwe lwa town ya Medellini system unge kulaganti emailo zizestukide kunyumba eno neziva kunyumba eyo nezigenda kunyumba endala enyumba zali mpijirivunga 15 nenga emailo zino nebwoyagala kuwata Pablo Escobar nga emailo ziba zitangula bwe situkuma yumba agenja ulo era bitongole bikuma dembe byawe njanga emailo wezagendanga nebatuka kisera nebalemererwa Uwa system ujabali wa muzimbira Imelo kuzali zitambulira Abatuliriza mwami Pablo Escobar Ono mukazi agamba anti ba wange Yayagala nnyo okulabika anti Amanya ebyali bigenda maso Eranga na mabaluwa bwega tioga Wandiki wanga mabaluwa galete wanga Ebanga liona Imelo bazikunganyanga sawa nya ezechiro Nibazireta nebaluwa nibazireta Ezabe langezabu lideire Pablo natango belanga bacha tula kumeza ye nasoma ebaluwa emukwemu ne email zonna wabule chenaku ezimu ku baluwa esagalanga ubaka okumuta ngazi zinga zinga empapula nazilia endala nazinga zinga nasamba ngo mupira nakanyuga ebweru ewedisa omukazi ono ayongera kuwandika nategeza nti omwami wange obaba wange amanyidwa nga Pablo Escobar olunaku yafunanga ebaluwa empandike zabeeranga 15 every single day mwalingamu ebaluwa eza mama we mama nga buli kaseera abeera amunenya mama nga mugamba ati mwana wange Pablo Escobar mbadde njagala olabikenga okwatagana bulungi nabo obuyinza abeggwanga erimanyiddwa nga era Colombia mwana nga mpulira abasajja baagala kutta mpulira abasajja baakuyigga buli wantu wonna w'oli ne mbadde nkusaba oveeyo otegeerega nabo obuyinza munda mu ggwanga era Colombia mbadde saagala bakutte vaayo yonna gye weekwese Mwuchara Pablo agamba ante baluwa ezifana gana kwa wezichi Eza vange wa mama azala Pablo Escobar Za janga buliru naku Mama nga yega ili ya Pablo Escobar Na agama ati wabu yinza bantu kijane bangama mwanange Bagena kuwela nga bana kusonyiwa Wachito vayo Lekena ukule fujo kubantu wabendi Lekena ukuta bantu wabendi Pablo Escobar Mama wa Pablo Escobar nga blikasera wandike baluwa Ezimu kubaluwa eza janga ama 15 eza buliru naku Mwari nangumu ebaluwa eza loya wafe Loya gotuwa kwa sedimu elio kulabikanti Ate siganya ne government eye gwange la Colombia Batulekenze na abana Tutambule tufulume gwanga tugende Loya nga blikasera wandika msajja watu Na tulegeza antiba nange nsonga nzikulako Nga Pablo ya mugamba antibuliru naku mbuliranga Echigenda maso Eri government jenna kutuma okubeera ng'oteeseganya nayo agamu ku mabaluwa agajjanga mwalingamu ebaluwa ez'abasomesa b'abaana baffe Manuela ne Joan Pablo amabaluwa agajjanga batuwandiikiranga buli lunaku omwabeeranga abaana okusoma ebaluwa endala mwabeeranga muganda wa Pablo Escobar amanyiddwa nga Roberto naye yawandiikanga ebaluwa eza buli lunaku Angu dala ezimu kubaluwa ezawa Pablo amanyi Loya ya tegezanga wandike baluwa Na tegeza umami wange Pablo Escobar Na mugamba anti mkulu Pablo Escobar Seba mkula musiza Mukasera kano Antone Geno Saba oleza government Eye gwange la Colombia Yanzikiriza okumpa appointment Nenga andi muku negotiating a deal Eya banabone mchala wo Okulabikanga bafulume gwange la Colombia Batambule bagende Chawa Pablo Escobar esubi Nediali eya amanyi Awatuliriza eni wankubadenga abuato loya wa Pablo Escobar atugamba anti banna mateka abe Bali ya mazo belanga bakola deal Eyo kulabika anti bakola ente kateka zona Ezo kulabika anti tufuluma egwanga tutambule tugende Tubatulia watutude ku TV ya femu dilo na abana Tulimbisera ebya maria gebya misana Pablo agendo kulengera obokuliza radio eyamu kubasajja fe abali ebweru ngabagamba ati government egwange la Colombia era bitanga ku mulundi guno basaba ne banyaba efunyiza okuwenja nyumba ku nyumba buli wantu wonna mu ndamu gwange la Colombia okulabika nti ekwata saba ya gama nyidwanga Pablo Escobar Pablo agendo okusaya okutu ku radio ngabana bawuli denti tata awenjezebwa Pablo agendo kwata remote eya TV
nga TV amawulira agaliko gagamba nti government emazo kufunvubira ngefuna obuyambi okuva munda mu ggwanga eri America bagenda kuwenja Ssabayaga Pablo Escobar okumukwata mu kaseera ako. Pablo akwata TV station endala ajichusa kwalika amawulire breaking news government eggwanga eri America erabika ngekkiriza okuyamba eggwanga la Colombia kumuyigo okukunonya Ssabayaga. Pablo agenda ku station endala Air TV nga waliyo amawulire gagamba nti era Pablo Escobar tumuwenja kumulundi kuno America tuyambye tujja kumukwata. Pablo atula wansi bwati remote esiri tuko kuva mongaloze tano egenda wansi kutaka fena twayimiriza betwaliko buli omu nasirikirira we yali atudde n'okulaba embeera ekyali kiddako. Omuyigo nga gweyongedde twamanya bulungi ebipande ebitimbibwa ebweru mu switch zona ezabba wange Pablo Escobar nga bagamba nti omusajja ono wa bulabe empapula z'amawulire ebipande ebiteekeddwamu bawenja bba wange amanyiddwa nga Pablo Escobar. Pablo agamba nti mukyala embeera erabika ng'esusse we tugisuubira. Olono kigambiddwa nti akabinja ka polisi search unity special operation unity the Colombian national police okuyambibwako gavumenti eggwanga erya America bali amaze okubeera nga bayimbuddwa mu kaseera ako okulabika nga bawenja Pablo Escobar wonna wayinza okubeera nga bannaffe yali yeekwese. Mu kiseera kino nga abamu ku baali abasajja abakuumi bamupabba wange Pablo Escobar abamu ku abo abaali abakuumi be nga bagamba nti bamaze okubeera nga bamuwabulira bangi nga bamulidde mu olukwe bangi nga bewaddeyo eri gavumenti eyeggwanga erya Colombia era nga bali ku ttiimu ezaali zituwenja okwagala okututta. Kaali kaseera kazibu nnyo okufuna ku mpeka y'otulo naye Omukama Katonda mu kiro ekyo yatuwa ku mpeka y'otulo ne twebaka zigenda okuwera ssaawa omukaaga ez'ekiro. Nawulira omuntu ankoonako n'aŋŋamba nti mukyala madaamu omwagala wange zzukuka ava mu tulo. Bwe nava mu tulo Pablo n'aŋŋamba nti munnange w'ategedde mbadde nkusaba tukwate ebigere tusimbule tuve wano tutambule tugende. Nabuuza Pablo ne mugamba nti mudde muno bw'ekiro ssaawa mukaaga ogenda kuntwala wano abaana y'abaana ngenda batwala w'essaawa eno. Pablo n'aŋŋamba nti mukyala w'ategedde nali nina kyessaggamba kyessaggamba kyali nti nze ne muganda wange Roberto twagenda mu masekkati g'ekibira era gye tugenda mu kaseera kano nazimbayo ekifo kyaffe kigumu bulungi kya biveera veera naye tekiyinza tuyisa bubi n'akamu n'ak'eddagala mbadde njagala tuyimusa abaana tugende mu masekkati ga jjango ategeeza ekibira ekinene kwata abaana tutambule tugende mu jjango nateekateeka y'ekifo tewali muntu yenna akimanyi okuleka muto wange Roberto ate Roberto tayinza kumpaayo mu buli ngeri yonna njagadde tuve mu nyumba eno abasajja bagenda kututta n'abaana bange abasajja bagenda kututta n'abaana bange saagala baana bange kubatta muye muka tugende mu kibira. Abatuliriza insha Allah olunaku olw'enkya Pablo azukusa mukyala we amutegeeza ku nyumba oba ku kifo ekyekusifu gyeyazimba masekkati g'ekibira munda mu ggwanga la Colombia amugamba tutambwe tugende embeera sijja kugisobola basajja bagenda kututta mukyala tayigiragira tugende sigenda kusobola mbeera efaanaganako bweti tugende mu masekkati g'ekibira. Abatuliriza emboozi ya Pablo Escobar tegwa maloja bwe balinnyo munnaffe atuliriza tuli live tuli butereevu ku kibanja ekya YouTube tuli butereevu ku kibanja ekya omuyigo gwa Pablo Escobar kakati mukyala we awandiika ekitabo agamba nti bannange twayita mu bulamu obwali obw'ekigezo eky'amaanyi twayita mu bulamu obwali obw'okugezesa omukazi awandiika ku mbeera mu bufumbo mwe yazaala abaana babiri Manuela ne Pablo Joan ne Pablo Joan ne Pablo Joan ne Pablo Joan.